Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Being a good person is like being a goalkeeper. No matter how many goals you save, people will always remember the one that you missed. Okubera omuntu omulungi kifanagana ng'okubera goalkeeper. Abantu tebafayo goal meka z'okutte. Bajja kwogereranga eyemu eyanywedde. Abantu bazibu.